Ebiseera ebisinga Nabi sallama yagamba nti dhaqa taama al iman, akombye ku kiwoomereze ky'obukkiriza, afunye obukkiriza obwa nnamaddala. Man radiya billahi rabba, yenna asiima nga Allah ye Katonda we, nga kimumala, tawankawankira bakatonda balala, nga ye Allah we amumalira, nga ne bw'oyogera ebisuula enjuba yagamba Allah mmalira. Abantu bangi basiraamu naye nga bali ku bunkenke. Ali mu busiraamu naye nga ekigere ekimu akisitudde, alina gyagala kiwummuliza ewalala, ng'alabanga ebitali bituufu, nga Allah oluusi alabanga atalinawo, naye weesiimye. Nsaba Allah ffenna akituwe. Yenna asi awulira nga musanyufu mu kifuba kye okuba nga Allah ye Katonda we, wabil islaami diina, n'omuntu okuba nga musanyufu okuba nga obusiraamu yenzikiriza ye, ng'abwagala, abulwanirira, abunnyonnyola, nga tomubuulira kitali busiraamu. Omuntu oyo aba yeesiimye. Abantu bangi nkyogera nga basiraamu, nga obusiraamu tebabwagala, nga ne mu generation gye baleeta abaana be bazadde bakiraze nti bo basiraamu, naye abaana baabwe tebabagala kubeera basiraamu. Ye musajja yenna, omukyala yenna akwata omwana wo n'omussa mu mikono gy'essomero ng'omusingi gw'essomero eryo si lya busiraamu, kubanga mu nteekateeka y'okusomesa eya Uganda gye mmanyi mulimu akanyomero oba ekitundutundu ekiyigiriza omwana eddiini ye, era wabeera mu nasale basoma kye bayita important places, ebifo eby'omugaso. Wabisoma ebyo bibeera mu engeri omwana gyalerebwamu morale, alina kweyisa atya, alina omumanya gwasinza. Weribanga essomero lya busiraamu bamugamba Allah, bweribanga si lya busiraamu bamugamba bannannyini essomero eryo kyebakkiririzaamu. Kati omuntu musiraamu naye ensoma y'omwana we tayagala asome byabasiraamu. Ye musiraamu eyaŋŋambako, njagala omwana wange mumusomesa eddiini, naye saagala ddiini eyo yamaanyi eyo kajanja janja eyo, njagala mwana asome essala kusaalawo ebityo, naye eddiini eyo eyo sijagala. Nga musiraamu naye nga eddiini eyo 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 tajagala. Abantu bangi nga basiraamu naye nga omwana we amugamba daddy, nina nno omuntu anjogereza, ee ayinamu ku sente, taata we yaani daddy, naye ate obuzibu daddy si musiraamu, si musiraamu, naye nga obusiraamu abwagala, anaamala nasiramuka. Kale omwana ekimulesezza ensonga ena akangamu alabe taata ategeera ebyeddiini, daddy si musiraamu, ne maama wo ndaba naye teyali musiraamu, tetumulaba wagenda ku kyaki, bino ebyeddiini, ng'ali awo muzeeyi naye nga lejula kinunkuluze, muzeeyi kinunkuluze, muzeeyi kinunkuluze ali awo n'abaana be. Ye Allah yamusaasira n'amubembeekerereza ku busiraamu, naye abaana bonna n'abata ne bagenda, n'awangaala nga talina busiraamu bwonna bw'alaze mu bulamu bwe, nga ng'oggyeeko ye n'amannya ge ne bajjajjaabe, eno mu maaso talinayo busiraamu bw'alaga.